bamuita Sean Combs oyinza omuita Puff Daddy oyinza omuita Diddy oyinza omuita Diddy byonna byoyinza okumuita naye nga ye Sean John Combs omukulu oyo abagobera hip hop R&B osuubira nti omukulu oyo wali omuwuliddeko kati amawulire mangi agamutambulirako ennaku zino gatambudde wadde emisango gibaddeyo mpola mpola naye ayina be yanyiizizza y'embeera eno okujja we bijjidde nno nga 16 olwabadde lwa Mande 16 September we bamukwatidde mu hoteri emu mu New York wano ne bamukwatidde ebingi basobodde okuba ate nga bazuula waliwo obutambi obusobodde okuba ate nga bulabika naye ng'emisango gye baakamuggulako emisango kuliko okukozesa abakyala ku mpaka waliwo okutunda abakyala nga bw'ogamba nti agula bamalaaya n'abeera nga ye bulooka waabwe ng'abatambuza okuva mu siteeti emu n'abatwala ewalala omukulu oyo abadde abagezezaako okuba ate emisango emirala ng'akozesa ssente ze okukola emisango n'agulira ab'obuyinza ne bamubikkirira ebbanga eri lyonna kuliko n'okukozesa abasajja banne wano nno we kijjidde nti abayimbi abasinga mu Africa be muwulira abakikubye ku topu n'owulira nga baleese Grammy nti zino awaadi ze basinga okkuba zibaddemu omukono gw'ono gwe bayita Puff Daddy olw'ensonga nti omu ku basajja abasinga obugagga mu barapa abasinga nga nkuddiddeko emabega y'omu ku baazuula omukulu gwe bayita Notorious B.I.G. bw'oba ojjukira emboozi ya gye bayita West Coast ne East Coast ntegeeza Tupac ne Notorious B.I.G. okufa kwe kigambibwa nti omukulu ono Puff Daddy yalimu omukono yagulimu omukono gw'amaanyi nnyo bw'oba owulidde emboozi nga bwe zitambula ng'obeeredde emboozi ya 50 Cent nkutegeezaako no wa G Unit kubanga entalo zaabwe ne 50 Cent mu kusookera ddala baali ba mukwano naye omukulu 50 Cent yasinze okuba ate nga emboozi eno agitambuliza ddala kuba onendo document alawo gye yategeeza nti agenda kuba ate nga asumulula byebimu ku ebyo ebireetedde omukulu ono gwe bayita Puff Daddy n'obuzibu yafunako ne kampuni ez'enjawulo ze yali akwatagana nazo ng'ayagala okuzeefuulira nga bw'omanyi nti era muddugavu ebyo byonna we baamukutte embeera bw'eri bw'etyo kati nno abayimbi abasobodde okuba ate nga bagamba baalozaako ku bukambi bw'omukulu ono Puff Daddy ng'abakozesa waliwo gwe bayita Burna Boy gw'omuwulira omu Nigeria akikuba nti n'ebweru bw'atuuka ajjuza ebisaawe amaanyi gonna gaava w'omukulu ono gwe bayita Puff Daddy Dam Platinum yabadde ayogera ng'agamba yaliko mu pate z'omukulu ono Diddy nga bagamba nti omukulu ono Puff Diddy abadde atera okutegeka zi pate ez'enjawulo naye ng'ebikolwayo si byangu wadde n'akamu kamubaamu okukwata abakyala okukozesa abasajja ng'omukulu ono Diddy yennyini yabikozesa abanoonyereza ba FBI baanoonyereza ne bazuula nti makaage basanzeyo obucupa bwa oyiro obwa baby oyiro ne beebuuza omusajja ono abukozesa ki kati nno abayimbi abasinga mu Africa gwe bawulira nti bakuba ebweru w'eggwanga balimu omukono gw'omukulu Puff Daddy oyinza okwebuuza Puff Daddy ani gwe yanyiizizza waliwo kampuni emu gye yali akwatagana naye yali ayagala kubanga yagirinako emisango egyatambula awo bo ne balaga nti omusango balinga abaguvuddemu ne bazuukuza byonna waliwo n'akalenzi ke bayita Justin Bieber agamba ku myaka emito gye yayingirira endongo yatandikira wa Puff Daddy naye ebintu byamuyigiriza byeyamukola bw'olaba ng'alinga eyavaako ali mu mbeera etagambika abayimbi nkugambye nti bangi nnyo luno olutalo lwa West Coast na East Coast kati omukulu 50 Cent olutalo lwe asobodde okuba ate nga aluleetera ddala ng'alaga ensi nti omukulu ono Diddy akoze kyamaanyi nnyo okwonoona abavubuka ne mu Africa yonna yatuukayo bw'oba otuuse South Africa bonna abaali bawangudde ku zi Grammy ezo za awaadi z'ogamba zi BET zaani kuba weebuuza abayimbi bano aba Nigeria nga bakikubye wa Wizkid ba Davido bonna baali bagenzeeko mu pate z'omukulu gwe bayita Diddy kati nno 50 Cent ye agamba nti mu mboozi ye omukulu ono Diddy yali amutwala ku shopping ng'amugamba nti agenda mushoppingirako olutalo lwe lwava
n'agamba omusajja ono bikyate byayagala okukola. Kati okuva olwo olutalo lwabwe ne lutambula. Bw'oba ojjukidde emboozi ya G-Unit ne bannaffe bano aba Bad Boy Records eya Puff Daddy nabo si birungi wadde n'akamu. Era omukulu ono 50 Cent abadde avaayo ng'ategeeza nti ono Diddy si muyimbi. Bw'aba ayimba just business man agezaako promoting abayimbi banjawulo nga bw'ogamba nti yaleeta Biggie, yaleeta Lil Kim, ba Craig Max bonna yabaleeta. Naye nga mu ndongo 50 Cent agamba ono Diddy si muyimbi wadde n'akamu. Kati gyegimu ku egyo emisango bw'oba olaba ku butambi obutambula ku mitimbagano ye mukulu oyo Diddy emisango gy'alimu kukusa bakyala okubakozesa okubakaka akaboozi ne basajja banne okubakozesa mu mbeera eyo gy'emisango gy'aliko akadde kano. Olunaku olwaleero kkooti abadde agezaako okusaba bail ne bagaanye kuba gy'emisango agyegaana agamba waliwo abamwonoonera erinnya naye nga buli kimu kiraga nti omukulu Diddy emisango yagitandika way back. Era n'okunoonyeza bannaffe aba FBI bazudde ebyokulwanyisa emmundu za AK-47 omukulu ono zeyali agezaako okuyingiza mu nnyumba ye bazisanze mu maka ge. Kati embeera bw'eri bamusibidde mu kkomera bayita Metropolitan Detention Center. Wano ne basibira n'omusajja ono n'agagga wa cryptocurrency oyo omu ku basajja abasinga obugagga bwe bamusibidde. Omukulu ono banaabamusibye bayinza omusiba emyaka 15 n'obulamu bwe. Kati embeera eyo bw'eri bw'etyo kubanga abamuliko bazungu. Y'omu ku barapa abasinga obugagga gwe ky'olina okumanya buli muyimbi gw'omanyi nti ali mu Africa nga badde akikuba ebweru nti alina awaadi nti eno Grammy BET biki yayitako mu pate y'omukulu ono kubanga badde ego bw'otuuka mu zipate ze akuwa connection ezikutwala mu Grammys ng'afuba nnyo okulaba nga awaadi eyo gireeta. Abantu beebuuza Burna Boy aleeta atya Grammy? Ye mukulu Diddy.